Nkwaniriza kwa alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera y'obudde ng'omwanjuzi nze Juliet Nanteza. Ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi byafunye enkuba era nga bwe tutya kwa alipoota ey'enkuba gye twafunye eraga nga Kampala yasinze enkuba ennyingi nga yawezezza mirimita 16 n'obutundu 6. Jinja n'ebeera n'enkuba yawezezza mirimita 11 n'akatundu kamu. Enkuba eno ebeera mu kibuyaga omungi ssaako n'okubwatuka okw'eggulu awo nno tubakubiriza okwewala ebifo ebiyinza obbaviirako okukubwa laddu okugeza nga emiti. Bwe tutya ku kifaananyi ekyo ekyakubiddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera eby'okumakya kiraga nga ebitundu by'eggwanga eby'omubugwanjuba ssaako n'ebyo eby'omubizinga obudde bwadde nga bwakiddedde era nga mwadde mwetobeseemu n'enkuba. Ate ekyo ekyakubiddwa olw'eggulo kyo kiraga nga ebitundu by'eggwanga eby'obugwanjuba ssaako n'ebyo eby'omubukiikaddyo obudde bwadde nga bwakinyikagube ng'era ne muno mwadde nga mwetobeseemu n'enkuba. Nga kino nno kyavudde ku mpewo empeweevu ezifuuwa okuva mu bibira by'e Congo okutuuka ku ggwanga lyaffe nga kino kiviiriddeko omukubo gw'enkuba okusaasaanira masekkati ga ssemazinga Africa. Mu biseera eby'okumakya tusuubira okutandika n'enkuba ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale mu buvanjuba ssaako ne mu Arua wabula ng'eyo enaatonya ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Olwo ebitundu ebisigadde akasana kasuubira okwaka ate ewamu nga bwe kakuba kuvamu. Ate olw'eggulo ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi tubisuubira okufuna enkuba era nga enkuba eno mu bitundu ebimu tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu okuggyako ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale yo nga tusuubira akasana okwaka ate nga bwe kakuba kuvamu. Nga ddyo ebbugumu mu Kotido tulisuubira okutuuka ku digrees 30. Kampala ssaako n'emiraano ebbugumu tuyisibwa okutuuka ku digrees 27. Olwo ne mu nsozi ez'e Kabale ebbugumu tuyisibwa okutuuka ku digrees 24. Bwe tukyako ku bibuga ebimu ku ssemazinga Africa tulaba nga mu Lagos, Addis Ababa amu ne mu Nairobi tusibira na mutikwa w'enkuba nga limu n'okubwatuka okw'eggulu. Ate ebibuga ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate ewamu nga bwe kakuba kuvamu. Nga yo mu Cairo ebbugumu tuyisibira okutuuka ku digrees 33. Bwe tukyako ku bibuga ebimu emitala w'amayanja tulaba nga mu London awamu ne mu Moscow tusuubirayo enkuba entonotono. Olwo ebibuga ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate ewamu nga bwe kakuba kuvamu wabula nga yo mu Moscow obunyogovu bukyaliyo bungi ddala era nga ebbugumu tuyisibira okutuuka ku digrees 9 zokka. Awo nno gwasuubira okutambulako mu bibuga ebyo tukusaba gwene nga weeteekedde embeera eyo n'enkya tulindire obudde bwe bumu essaawa ze zimu wano ku UBC TV.